Omwami ono mu biru mu ntandikwa tetwamanya kigendererwa kye na lwaki yeekengera maama we kusa ne muganda ye. Naye oluvannyuma olw'ebyo bye twalaba mu butambi buno nga wulaba, omwami ono ng'agezaako n'okwagala okuba nnyina, kyatuleetera okutya mu mitima gyaffe ne twewuunya muntu kika ky'ono gwe tukolagana naye, muntu kika ky'ono mazima ddala atuuse n'okwagala okuba nnyina olw'ebintu nga wulaba awo. Fana yana mpisa nga gwanzaala n'amazoopesa kati ekikujja eri mu kisengo gyo ŋŋambe ebyo nze omuntu gw'osanze mu mirembe gyange seeka nakuba n'obbonaabona olwontandikirewa nga ndi eyo mu nju gy'ogamba okunzimbira ndeka gwe yankuza ekyegyo gwamanyi kati obadde ogamba otya Kadi ndatugende kye yiwa tatoje nakuzala. Ah, nze nagambi wano siva imwe mbozi zona zona zonyumya. Eyo kugenda watata wange je wakuza. Olyo musaji ya yo musogozi wo mwenge kuchalo. Nde kato ina je ontwara nze eve wano. Ante yiwa mwa kuzala zona sena. Kati yogera ne Angela kwana kidiza. Nga kola ki? Nga tugenda. Nze era sina nagendaga. Ah, nze ndi mwagano makaga kitanga nginda ngani. Otani sokwe ogiza mama nganja gabo. Bagala kungoba. Ade mama nagambye kukuba. Mama. Nagambye ensonga zifeko. Obase kyonja kutabusi. Mama. Mama yaga ta oktaru, eh? Tula wansi. Okakana ulisa. Kanyi mnebyo otani kati njagena ndagewa. Oyina okugenda okufuna abakana wasofuna mukazi okuzi. Mama sina jinda ganzi. Je vous dis
Wano. Wandita wanga ne myaka esatu. Nzino kuzuye mbeera wano. Ndi myaka esatu mveo ndage wanyi. Yira wenvao. Mwanyi naze mulekerani. Fumbirwa. Aha. Wabagu ulilo okoyi. Ngwe genda fetulekeo. Obo fafa. Wala mama ntuka nukwa agalize magumbu manyontani. Tonywa. Watusa nukunga mbofa. Elaze kuta, zusina mutima. Mwanyi. Ate na gamba dama mane sonywa. Nsonga zawa nuziveko. Nkuno onyeleza ako nyo nyo nyo. Obo ya gala kuwasi zawa nubasajia. Nga ba wakulema uweda. Watu ngamba wotio. Mama mna ibuku singa guwa biya gala vya nabiyo na. Omundu no musanga mukasonda no muvuma no musanga mudiro no muvuma kati osanze ndi wano ndi mudembe lyange ero muvuma kati kolere ki mwana wango anje langa yeta mvuma mwana wango itide tusa kumamba fa tukunsta mwo fa no fa zina ba zeda bo gezi gezi mwata mu tani fa sawa gezi gezi mwana wange eh lugezi gezi owe nyinyi kati mhm mpasani hanyi go wante kedo wasa Je suis un peu plus de temps. Nina ima mutama. Mutama. Basajja. Mama mutama. Nazi nkubulide mama nzineso nyuma ndekele mirembe jange. Ndiye kulekera mirembe kujja nawo ufudde wanono gano ufuna makaga go kwansola. Kati akapo uti kongamba kaliwa. Watatoje nakuzala jeka. Kati nze nze wano eh. Ngende kati akapo uti nyonda ke kibundi kibangi zinchi zitandike ntia. Je suis là. Nemuwala we kenyini kenyini gwe yezalira era naye olwamunyizanga na yamukuba bambi mukazi wattu teyasobola funa ssanyu mu baana be bonna bonna be yali alina mu kiseera ekyo era olwatandika okugamba ku muwala we ku nsonga z'okufumbirwa wano naye n'amutabukira era n'ayagala n'okumukuba nga olabaawo obimanyi naawe ebyo era manye nange mu mutima ndowooza mulenga kiki kiyinza kubya maama omugamba kuwasa ne kati omugamba byanjye kati mama buli muntu alina mujjukiza bujjukiza nti omuntu olina okukola okuzeva wano manange nno binnuma buli kadde ekintu ekifudde oluyimba wano maana nbanira okugamba kubagamba nti nfumbire n'oli awasa okutugamba si kibi osobola kitugamba Botula nange munange fumbirwa botula ne mubiru mubiru fumbirwa olinga tukoye wano naza tenaje tulaga mama tetulina uye tulaga okukubera yandi kubyo nange nsobola okukwa sembubi Simbubi, neza mama kasoddamu okungamba ebyo ebintu ntu. Nange bintamu. Naye wontansera. Siga meeting ngenda kukola. Naye waliwo nange byenkooye. Ate mama ebyaffe obimanyi.
obimanyi bulungi ekikwatagana ku fumbirwa wasa bireke tuleke fe tujja kwe tugenda kwe bulija fe ka tujja genda nga twagata tugoba bugobi otukoyenya okutuka kwekyo kati tuddamu tukole tugire nze mama nze ebyo bintami bintamidde ddala bintamidde ddala era mpuliranga nawe byotandise sina byotandise bitwa wabisigwa bitandika mama wabitandika fetwali tetubiriiko wano otubalira myaka oweze mubiru owezeze myaka asatu va wano simanga genda wase lwaki oyagala nnyo agenda wase amufune omukazi mama Omukyalo ono muntu nula ye yalinga ye kenyini kenyini atya abaana be olw'eddoboozi erya waggulu lye baakozesanga n'enneeyisa gye beeyisangamu nga w'olaba oyo omukyala olumugambako katono nga tayagala kuwuliriza wabula ng'ayagala kusikaasikanya nnyina Gomez z'aba ayambadde mukazi wattu n'atuuka n'okkaddiwa n'okufaana n'obubi olwe stress gy'alina eri abaana be abaali basobya nga baleete amawano makaage kati wano we tugenda ffenna hatukulekera wano wonyumirwa okubeera wano nga tolina muntu yenna akubeererawo njagala mugende muzaale mpa abazzukulu kati abazzukulu tunaabakuwa tutya nga gwe otugobaganya bugobaga twagala tuve wano nange nfune okusanira okubeera mukukola essanyu osobola oddifuna nayemwana mulungi nkimanyi ekyo naye essanyu togenda ddifuna nga bankwabudde wano gw'owulira bulungi nga bagambye Angela yagenze bamututte butwazi ali eri mukazi go njagala nve wano n'embaga ate ne mubiru naye kyayagala tukuwa ekitiibwa kyayagala naye akulidde nnyo nze mama ebintu ebyo mama ebintu ebyo nze byantamye ebintu by'okunyimbirira bulunaku tetuganye omanye emyaka gyange togenda giyimbirira ogenda giyimbirira nze byo mbikooye bwekinaakitagisa mama nga oyagala tugobe wano otukooye gw'ogenda okugenda mu biru yangambye mbu wamufe wamugambye akapoloti ewa taata kati mama lwaki si gw'ogenda gw'egendayo naffe tulina kubeera wano lekera awo ebintu byotuyimbirira bakulu mukuzi ffenna tuli bantu bakulu mama naawe oli mukulu naye nga toyinza gobaganya baanawo bwotyo bwetunaaba tugenza ate ng'otandika njagalayo omukozi ampeereze kye ffe tukyaliwo katukuweereze otukoye tuleke mukuzi nimbirwa wase kati omanyi kyengenda okukolera kankuviire ngende mu kisenge nkulabe bwojja ojja kundaba neno jangu jo ndowooza ensonga z'omwami waziwulira mu kiseera kino eno katusooke tulabe omukyala ate yeki kyagamba kuba ebintu ebimu saagala biwanvuwe sooke mmanye ensonga y'ono osanga ye mutuufu tusooke tumanye ensonga emulemezaawo wano eno mukazi omukulu okuba nga tafumbirwa kale nsonga nyangu nnyo ngenda kubuulira kansooke nyingire nsaba busabetomufaako tomufaako just kanyingire yes muno mumaka omwami mubirusi mwabeera kati nina ensonga zange n'omukyala nanteza ye nanteza si ye nanteza kali
Kansubire nti kiri okay wajja. Mama ngozi no busungu bwanjye. Zo muntu ara limutu ichu. Ah ndabikanda bikabula bisibu. Nenga siri siri na busungu. Je ne sais pas si je vais aller. Je ne sais pas si je vais aller à la maison. Oui, je suis là. Je suis là. Wabula njagala kumanya. Gwe ne mubiru. Chiche mulowoleza nyamu. Chemulu kokola. Kwachi labika si kirungi. Katwe nacho kokola mama. Lwachi endagano mwali mujikola te mwanje kola na mama wa. Ebyo byali byaffe byabana. Kne katwe chali mwana. Gwe mba chali waffe chali mwana. Nchali mwana. Gomba lile miaka. Siku wali ya na yo kuzi. Tachata kakunga manti mkuzi. Nchi alina muto. Sinza mkulu nyera. Mugenda siri wali la wanenu nino. Mkulu wali miaka asatu. Katiguwa mgezi tunone. Tunone ko. Siku nonye. Na ye mkuwa ule chukola. Mpulida. Uli mchala mulu unji. Ofana na mulu unji. Osani dokuwa na mwezi. Ngatobe ila wali wanyuko. Mubezi na mujia mubanga uwa inakunzi njia wani wafi. Basaja manji, wakufuna ufunyi quality zino manji njala msaja wati ne wati ne wati. Wumufuna wichiwa chukule mi, zingama suru mufuni. Kako jange, wabangu wa chitange. Sile chitao, ni yungu wulida chitufu, chosani dekula. Ngu mwanu wawwala. Omazeyo vyo inoko gira? Sina marayo. Kumiaka jo, otike dogu wangu inabana. Oyagala nnyo ko atuko va munsi ngatalabe ku muzuku. Wawulira ko nga mumanja. Amwagala ba kutogera lwacha kugobe waka. Eyo bibaba mabiveko. Angela. Okuze. Na okuze. Nnino omukyala. Genda kati owasebi byo lwacho bino bikwatako. Binkwatirako ddala. Nnyo. Mama we yakola omulimu gwe. Nakulabirira. Nukula, katuyaka la kuzali la kuruja. Fuluma. Sina jenda kaa. Fuluma. Nisoka kumaliniza ansu. Kwa mwa mbade mbulaka, mwa uza mko za chineni. Tere ya mbade mbulaka. Toko. Kakana. Mfulumi. Wana wangu. Fuluma, mbewa marufu. Si wafu. Na ye. Kwa mkwata na mungalozo, niti na kwa mbulaka. Mbawo mbuli, chitufu, chiche mungu mkola. Chiche tugelu. Nyama mkazi mkate. Mumuleke au mbule, mzara habana wa mbulabi nye. Toina kugenda kuba wana twali bosinga manyi. Sina kwengambye kuba babuye kusome. Tela agenda fulu bwa kunyanya. Bondu uzawani mu. Tula. Sija. Tula mama lokunyanya. Sija.
wano tewali kwosinga maanyi kakkano tuva wano ng'otubuulidde kigendererwa ki wene mubiri teri agenda kukuba naye ate ekiba kyetaagisa ojja kukubirwa tukusinga ffenna obukulu naye osaanidde okukola ekintu ekituufu mutuufu bwakyo oli mukyala mulungi funa omusajja owase bembadde ndaga mwanyinaze gwe wadde ngobaleeta wano lwaki tabasiima lwaki obasiima lwaki tabasiima ye ebisaanyizo tebiriiwo nange kennyini sinaba bulungi bisaanyizo kyoyagala munene nesaagala munene nnyo nga nja kwalikira bere nze njagala omusajja nga mutonotono muwanvu si muwanvu nnyo ate njagala omusajja ate nga si mubi njagala omusajja ng'alina ku ssente ate si nnyingi abula ezisaana eyasoma ampa ku kitiibwa naye kati naawe mube njagalaera naawe tolimu alibadde ofunakati ani yakutumye okujja wano nze neereese kati gendi nga kansala genda kwagala kutayagala olina okukyusamu genda okansolinga kwalitiizi z'oli mu kwogerako eri omusajja bwatyo tebagambe wagenjaabala tebali yabatono gye bali abatono kati twala omutono oba gweyagala saagala ate mutono nnyo kyabanga tu egina emyaka mitono wala kati twala omunene londawo tekyaliwo tolina kwesitwaza okyali mwala muto bajja kunyo wasomako otegeera nkyaliwo wano olaba mwanyinaze ayina 30 years akyaliwo olowooza owa 25 25 omukazi okula kinene nnyo okusinga omusajja mwanyinaze muzaalibwa mutaata omu mwanyoko muzaalibwa mutaata omu kati buli omu aba neetegeera ye lwaki gwe tutegeera tobaako ng'omuntu ategeera n'osaawo n'okola ekintu ekituufu mubutuufu bwakyo wenna oli waneeno gwe kikusanyusa n'ofuluma ngugana amaka n'ogera n'ofuna omusajja akubakunaokumaku kati mulabe oba tomwina tumukufunire nsobola omufuna sinnamalayo mmaliriza omaze kuŋŋamba nti ogenda funa omusajja ove mugana amaka byonabira byolowooza n'ennyoko mubijjewo toliakuta muntu wano oyagala kati kuyisawo omukono ku lwana tolina ng'ogenda lwana naye ndi mukula era ayina okuziyiza teliakutya bulwadde oba olina ekizibu ng'omukyala kyogere ekyo tukimanye nti ekikulemesezza okufumbirwa olina ensonga bweti nebweti nebweti tugitegeere terimu muntu nomu agenda kuddamu kulemerako naye kyetwagala kiri kimu igwe ne mukuluwo byonna byonna byemulowooza eri nyamwa yabiŋŋamba ne mbiwuliriza nga mpuliza ebintu eby'ekisirusiru yali mukuŋŋamba takola wandita kino kirimu obuzibu kati nonno twagala kuvawo na ansa ogenda kufumbirwa oba nedda genda kufumbirwa oba nedda wammwe kyekiseera oveewo woba oyagala genda weyombekere kitaawo takyakola mu maka muno yavaawo olaba wadde yavaawo nsigala ndi mwana ate njawo yesu mwanyinaze waali naye musaayi gwa taata guli ogwo kati olinza ebintu bye nti maama wavaawo bitwale sigaye ti ninza bintu bye naye ngenda kuvaawo mu budde bwabo nga n'omusajja ngaofuna egwenjagala wonamufuna olaba nawe kenyininyini lugambye bwemba n'abankwana tosobola ssaawo gwe abakazi b'olina bonna bwewawasa ate ninabamea funa omusajja va ku nze ndi ku gwe ebyange tebikwatako kwagala musajja mu maka muno ogenda kwambala makanzu nti ogenda kujja wano mukiba kyetagisa kujja gambala
Singenda vwa wanga, sikunye asa kufajori. Nse ngambo genda mba. Stanimu, teni mwa. Jo, pikina nje tulaga. Nse ngambo genda mba. Teni mwa mwa genda vwa wanga. Nse ngambo genda mba. Teni mwa mwa, watenga kwa buloka yu. Tuwaga le chimu. Gwewe ingi zamu na waleta hoji. Nse nzize kukura chimwe chitufu. Mulekera okufukira nya mu mugu na mukole ebintu ebyeki se wali te wali tali nzitongwata ko fuluma sina jendaga kati mu fulume tali no magenda fuluma tali no toka yana okubana to kusokola hey toli na kyosokola sija chu fuluma nja gadde sija chu tinda a omugu Jala kia kuwe na hawe, taka na hawe. Ngaro achi simukuba. Jo, taina jala kia, asoka kilize, kilize chigambechi, chimu. Jo, nabila bimulo uza, mune mkulu, biveo. Jawali bimulo. Mune kenye mwe. Omusa jagwenja gala, tanina wakutuka. Tanina wakutuka, kati yigiro muzigo. Yigiro muzigo. Yigiro muzigo, omele. Ojo zifuna, zoya gala zikuwe. Zoya garanzi kuwe. Gozi mpangani. Hey, zoya garanzi kuwe. Te wali ya mbina katanya shigenda gozi mpangani. Ah, sina tia mkwa agaza. Kona mbita. Ah, ma, kaka na. Tuzi kumaliliza asonga. Ugenda furu. Teri agenda furu mwale. Ugenda furu. Teri agenda furu mwale. Tugende asa kufajoli. Ugende watu ugende. Sigende. Kaituchuse mwengu lenda. Ah, tu sais où est-ce que tu es? Ah, tu sais où est-ce que tu es? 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 Nae, ugena kuswale niye siyona. Sina meja swale. Ugena kuswale. Wafi. Omanyeti. Burujuwe furo mugezi. Ngugumu kwa kwa sembayo. Kambela mguwa kwa kumiyaka juu. Nengu ondesewa. Kumiyaka juu. Omanyemi chambi unabi okola. Ondesewa. Nyebibi bi okola. Katigwe bimbalile katuonda. Zendi mani. Zendi mani. Ntakula ngeenda. Genda. Nyebwe tenezi. Genda. Kubo genda swale. Genda, wana imu basaji ya menja gara, toli imu. Zisina chie mkua gaza. Elato nonyeza saga. Tabi ya kena kunonyeza. Mbwama jine listiyo. Na hebi ndugu ndawe na vyoko la kichamu, Yesu yu. Sina vyoko la mbuchamu. Ngena tambo la ngeende. Ugeende. Na hendo uzoteke bianzo mbu. Ligena nemu na zimbi ya nase koko. Tabi ya stai. Mamu, tani zemo kufuma? Mbwangu mye dobu silu, zani ya chavumu. Bagwa katonde nnyo mugende ka jo mama waba abana byayitamu engeri gye bamuyisamu gye bamutulugunyamu omuwala omulungi afaana n'obulungi alina buli kimu entumbwe akabina mweru Abasajja abasinga obunyi bebeetaaga naye ekizibu kye taina musajja ate yaawulira muli takifiiringa. Kati ali awo taina musajja wabeerawo amwepikira oba amwetaaga ng'olina ebisaanyizo biri omwami bye yayogeddeko bw'oba tobiweza tutagana wabula ebisaanyizo mwabiwulidde si mumpi nnyo si muwanvu nnyo. Simu nene sade simu tono simu avu ate simu gaga nyo kati hao ndoza vina mwabe ulide kare masaja wanja abali singu ne kati omchala ngono anyaba anamuwasa nda yeja gara ni muganda we ama wanago chite kizinobo ufumidu omuntu omulala elabi ebimu biaba gendo kula angira. Abantu abamu wadabera sabye kisonyiwe nti banaye mu nsonyiwe temundaga erinsi yonna temundaga kino na kino naye ate era gw'omuntu omu
okubanga wasobya kituyambako okulaga ensi yonna nti bannanga oba muzadde omwana omuwala n'omulenzi ensangi zino munnange okubeera bonna ebbanga edde n'obalaba nga bakwatagana nnyo bateesaganya nnyo oyina okubateekako amaaso n'omanya baneeno balina ekigendererwa ekikyamu oba tewali abasinga obungi baate babiriiko baabetwala ng'abooluganda naye munnange abaana abasinga obungi bafuna emize eyo gye tutamanyi olina afuna omuze n'ajja n'ayagala agugezize ku muganda we kati ebintu ng'ebyo twongere obirondoola maama nga bwemulaba embeera ye mukaddiya okutuuka okufaanana bw'atyo nti bw'omutunuulira alinga ali myaka 7 ekina naye ng'akyali myaka 5 tano mugumu so kitegeeza nti kimustressinga nnyo ate kiswaza nnyo nkimanyi bangi nnyo abaali babaddeko ne baganda bammwe ne mukemebwa okkola ebintu ng'ebyo bambi kintu ekyo kibi agugabeera amawano n'abaana be bamugenda okuzaala baba tebajja kufuna mikisa ye ensonga gye bawa nti ate munnange ono yeddira mmamba nze nange neddira kirala tetulina we tukonekitingira tuli mu komboza baŋŋanda ffe mutuleke kale katunuulire tulabe gye byaggwera naye nga mbasiibula kansooke nsembyeyo ne Gana amannya bano kantumire bano eno then tubeere nga tugenda sisinkana olunaku olwokusatu mu byansi waffe gye byaggwera tulabe byaggwa bitya era byaggwera wa tulinawo Usina Muhammad ante munne anono Nabagala Benita Namu Asma Kagongo Shamira Nangobi Oliver Anita Hussein Esther Nakaule Aisha Otaibi Kangomao unako olwaleero nze Segawa Morishin nga nkoze ne Edgar Wycliffe sali ku kamera musibe bulungi mweraba mwekuume COVID waddala.